Abantu bano era bayimirizaawo obulamu bwabwe nga beesigama kulima. Wabula we twogerera abantu bangi ettaka lyabwe baaliwaayo mu kulima ebikajjo ekireeseewo obwavu kussa n'enjala eyitiridde mu kitundu kino. Mu ngeri y'okulwanyisa obwavu kw'otadde n'okumalawo obutabanko mako obususse, abakyala, abaana ab'obuwala n'abalenzi batendekeddwa emirimu gy'omu mutwe okusobola okwekulaakulanya. Kino kigendereddwamu okuyambako bannakazadde okutandikawo emirimu egy'omu mutwe okusobola okwetaasa obwavu. Nkobyo kati amyamu kulungi otu. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe ekitongole ki Judith Foundation, Kanisa ya Uganda wamu n'abakulembeze b'ebyalo. Abakyala basomeseddwa okufumba emmere ennansi kw'otadde n'emmere enzungu, so nga ate abalala batendekeddwa ebyalaani okutunga engoye wamu ne saaluuni. Abatendekeddwa basanyufu bya nsusso era mu kwogerako naffe batubuulidde kye bazzaako. Tetubayira wano tweza okola juisi, tweza okufumba, tubale tufumba ewaife aye tuwongeiremu butimperaano niyo enfumba ewange eko omwami wange n'ali emmere abona nga awuliwo ekikyuseemu ku munfumba. Bwe mba nga nfunye ekyalaani nga nze kawala lw'ejjiini ne bakingabira okuva mu gavumenti mu bitongole ebitugemeireku ne nkitwala waka nsobola otunga n'ayegeresa ne famire yange. Yatuleetera emisomo okwega enviiri ebyalaani. Olwaleero tuweza okufumba, twayega okukuba juisi, tuweze shampoo wano. Mu kaweefube y'omu n'abayizi ku masomero ga gavumenti nabo bali mu kutendekebwa emirimu gy'omu mutwe omuli okukola ennoni, okukola emigaati, keeki ne sabbuuni ow'amazzi. Gaguza kyoka, tugegese n'okukola kyoka, kasita nga tubaniika lukya mwamala obulungi. Kalulu Hamidunga yakwanaganya emirimu gya Judith Foundation e Luuka, atubuulidde lwaki basazeewo okudduukirira abantu b'e Luuka n'emirimu gy'omu mutwe. Nida kubayamba ku ino okufuna capital nti omuntu asobola okuba ng'ali kwenda kumusiba nviiri yaajya oli atandikira okufuna akasente akeebeesaawo. Era batusuubiza nti saawa eno emivuyo wakati da kubaawo egisinziira ku bwavu omwami alina kuleeta kavera emala omukazi yaba. Yombako wa Pulezidenti Luuka Rebecca Luwangula nga yakulembeddemu abakulu ku disitulikiti okulambula emirimu egigenda mu maaso asabye abaami okukwatirako abakyala baabwe okusobola okussa mu nkola emirimu gye basomye. Ebyendawulo katugeze omuntu asobola okutandikawo restaurant, katugeze omuntu asobola okutaawo akadduuka ke nga katonda byakunywa nga juice gwe babasomeisa okukola baba nga basobola okufunamu akasente okwetusaako ebyetaago ebindi. Ifenga government, this is what we want. Kubanga abantu nga bano. John Revland bakuseka agamba kino kya kumala obutabanko maka obususse nga buva ku bakyala obutamanya kufumba. Ono era ategeezezza tinga kanisa emisango gy'obutabanko maka gisusse nga abakyala bangi basuuliddwawo olw'obutamanya kufumbira baami baabwe. Tuliire emmere etali nfumbo obulungi, waali emmere ng'eidwira omwosi. Ayi Judisi abaidye ateekateeka abaana baife bajja kuba baana ab'omuwendo mu nsi eno era tumusabira Katonda amuwa omukisa ayongera okola obuweereza musabadiikoni buno. Abakyala abakuguse mu kufumba emmere baweereddwa amagezi okutandikawo bizinensi z'okufumba emmere ku mikolo ne buwuta eri obutonotono basobole okweyimirizaawo. Nze Kibedi Bashir ne Obo Yusuf abakusakidde bino.